liwade sanyu jerere kuchalombula kati mu district ya Kayunga. Kampuuni ya Tiles, Zidarn Tiles Center, bwedo kidomusomi webiranku baffu Godfrey Jjemba Mate, ne Tiles zimuyambeko okulongoosa enyumba ye. Tiles zino zetikidwa bakitunzi ba kampuni eno abadde bakulembeddwa mutadde asikatumba era nga bano bategeeza nti babadde beyunga kubazira kisaba naabwe abazibaddukira Jemba olw emirimu gyakulira ekitundu kye. Atwagadde okujjayo okusoba naffe okwegatta kwabo abasiimye Jemba omulimu gwakoze emyaka gyonna nga tasasula. Tugamba naffe ngomala okutandika ate nga twalaba alina ennyumba etannaggwa ngajja kwetaaga Tiles yetaaga ne sinitas ba Tiles. Ye Godfrey Jjemba Mate ibazanya ba kampuni ya Zidarn Tiles olw'okuba n'omutima omugabi n'okumulaba nti naye yeetaaga okuyambibwa era wano wasinzidde n'akutira bazadde banne okumanya omugaso gw'okusomesa omwana sente baleme kuziza mu kulya mpuuta n'okuzikolamu ebintu ebitabagasa. Tulekaga nti omwana wange simuwerere kubanga ati yafuna olubuto. Mungeri yomu ibaziza kitaabwe Muzeeyi Mate olobuta musuli ya na musomesa kubanga kimufudde kyali kati. Kana katunuke ya mbugu miyako kika mfude kini. Mwewe ni nyomu mwewe ni kina. Bo abatuze nga kulembedwa musente wewe chitundu kino John Chambade na bobe ibaziza wazila chisa abaziwa doki ya mtuze munabwe yaani walage sanyo olobu yambi. Obuze bumuwebwa nkiddeko ku mami Jemba ate mwanyinaze okubanga bamuwadde ebintu bino kutuwerera abaana bena tubeenga twezimba yasoma munange nabanga Katonda amukwatiddeko nabanga afunye ku bintu.